katonda ekera katubagaliza buli omuchayagala mukama achimuwe mungu akutende mubaraka munafe gwe alota kutuka kubiyotuka naengo ulira tubale kila abantu bagendo chusobula mba nawe fire chuse owe mba namala muzukulu amutasingwa tuyina oluvutura easter seguya oluvutura easter banange ekyagala kubadiza speed jota disemi esesezza nenge manyi wecho obanenga ine chikutabude wecho ba speed Anage ise. CPD. Nkula musiza. Nika start gogena mpona. Kati combination tulambi. Goina mu gas omulala gwe. Kubanga temaje kusikatira nga nabanda yataba dechi. Anage ise guya wesirikire. Ya tesirike ga ze kola lugamba. Bande ni mwasuze mtya echi yate. Bantu bagambo luvutu mwatutu bage. Luvutu lwa Pasca. Omanyi. Mugamba COVID yatuletera ebizibu. Kakati bukedde bwaladzo kugabula. Gwe buliriza chiva kugamba full stop. Hey. Kati munange Ngawe tusasira ne nabira ne basempala. Kubange gulo sempala twamusanze ne tumubuze wai. Professor Baria Mulebe njuyo jatwala. Nene nyumba banange yogerwako eri mu bubumbi bwa sente. Tebereze vuziga wali katuso. Atira nyumba ya kalina likona emizige ebbali ne bali ne bali ya Mulebe agamba nateka mu sente zange obukadde runana. Ne banange. Wai nawo okuba wenkolagana. Kubange wulutyo omukyale sente. Omukyale muwaina. Wali okuba wali wo. Kale Tusanga sempala ate chikolo bubi sempala bwe tumusanga abeko kya nyonyola tayagala atayagala kubangira mugenda kuonona kati sempala luno esente baba azola muchala wenga tamanyi ate bo manyira no silika so what kale kakati nabagwe twasaze sempala gulagama banange sibimanyi tanyogera tamuka na at least yali nabya yogiddeko sento There's nothing that I know about that money. Yamanji as Jaguya Zola, agenda as Jaguya Zola. Sibina Chemanichu now. Naye busiwani wetu nogenda tusinkanewo gyali nogenda amanyi yokuba of course amanyi yokuba muyivu sina kyemanyi kyonna nenzi so nizibera milioni 8 n'emitwalo nga 5 kakati kaseera kati kisimu enyumba egenda zinabo wasente katambula kumerika gavana pirata obuli na isuza munga omwani namukyala nze sotinjira kitegeera Bino Harry ne Meghan bye bayogedde bye badonnyonnyolanga abantu ku lwange ndowooza abaana bano babaagala nnyo abantu nga Diana bwe yali anti era munaye history yeddingana kati ate olulyo lwa Bungereza luno terwagalira ddala muntu ayinza kuba munene kusinga lulyo madamu ate bakusinga madamu Queenie. Kaya kujukira Queenie aine miaka 99. Bawa ina 99. Niba na abantu banenga bobali yachi. Bawangazi. Bawa. Queenie. Bali kabichi. Yajja no 2 musavu ne mukwe bifara. Inga ndaba musaid mukazi mukumu. Kati munange baba bawonye Diana katutwale wetu kubanga luwa bagama Diana yalinzo baba amukola mu science okola chi. Okufa ayinza. Science yaliwo. Mu 31st August 1997 mchibuga Paris yali ava Maurice Hotel e Bufaransa ne bawe fire doddi muganzwe niko bali ludavana kati popularity ya jola bawe Megan no kugoberera olaba Diana chi yakola mu Australia kumbaga 1981 ngewedde ne Megan ya chikole ya Australia juice kufana nche chimu bagoberera footprints tambu zako niko footprints ze kifana nyecho chiraba bana basaje batunulide ebintu emabega kati ne olaba bana abantu kati atenga bana bagala freedom Atenze nchigamu, nte chinto inzo kumato chaga, no chiluanyisa, no chiluanyisa. Elachi maane chidira mchirala. Aha, kati wewava. Ugana heba na, olabe chifana yomwana buwa watu dehale. Nechitawe Charles Batula. Australia yujibazu ulidevizi bubiaba na habana. Kakati, tukena kutela kutu Diana, tulaget Diana yoniko. Dwea nyonyola, popularity nge msuseko, banna maulire. Banna ngebe, kukula banna maulire. Ye, mati muna ye, wali uba. Niko tulaget bagundi yu paparazi, Diana yu. Nti, paka kufa.
omulabo yo mukyala ebizibu byamukwata yali mulungi nnyo ebizibu byamukwata wadde yali ekokolate bana mawulire nanoonyayo munna mawulire wadde telegrafu atambulire namuyitira nga Oprah bana abana bageze ne babulira Oprah ebizibu byabwe ne kino bwe kyali kyennyini olaba trend bwezikolaki bwezidingana ono ye Charles Bowe